Olunaku lw'eggulo poliisi yakakasizza nti abantu basatu baafiiridde mu nnabbambula w'omuliro eyakutte ekkolero lya Hima Cement n'abalala ne bagendera ku bisago eby'amaanyi ddala era nga kigambibwa nti omuliro guno gwavudde kuba abadde bookya ebyuma okumpi n'etterekero ly'amafuta mu kampuni eno. Kati akakiiko akafuzi akavunaanyizibwa ku kulondoola ebizimbe ka National Building Review Board nga bakulembeddwamu Engineer Flavia Gutobwire wamu n'abakungu abalala bawubyeko olubu lw'ekigere mu kampuni eno okwongera okuzuula ekyavuddeko omuliro guno ogwasse abantu basatu n'abalala munaana ne balumizibwa. Abaalumiziddwa wetwogerera bali mu malwaliro okuli Kirembe ne Case Hospital wano mu Kampala kyokka kizuuliddwa nti omulyango ogufuluma ku kifo kino guli gumu ekiyinza okubanga kyaviiriddeko abantu abasatu okufa n'abalala okulumizibwa ebyensusso. Abaakakiiko balagidde Hima Cement okuwaayo ebikwata ku kampuni eyaweereddwa omulimu gw'okuddaabiriza awaabadde wafunye obuzibu nga wano buwaasi busembererezi okulaba obanga baabadde balina obukugu obumala. Mark Jackson Kasule, BBS Terefaina, agesigika.